kuchukua naye nga kulunga kululi tugenda kwa ukana mukwate kubo butelefu mugende muliro atefa abasiramu tugende mbulamu obwesima omusomi yes leka ana munana sorry ana musatu kaga munana kaga mwenda Qur'ani tukufu ana musatu kaga munana salati zukuru nero ngenda kusomesa ngeri ya chimpoze mpora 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 yes sir. Wanga waliwe songa lwaki topiki eno yabadde okugula teko miwolero era kyevudde ekomawo abalokole baayisiddwa obubi okulaba nga Katonda w'abalokole Yesu tumusesetudde ne tumujja mu bwa Katonda ne tumuteeka mu kifo ekituufu Katonda kye yamuteekamu seekateeka y'ekiwandiiko egamba bweti egambe mpulire Katonda aliko olaba baamutyanga ku nsi waliwo olunaku Katonda lwagenda okuwoola baamutya ku nsi bokka nti abaga abaddu bange agenda kubakoola tagenda kubayita baana agenda kubayita atya abaddu bange abawulize abalokole nga sinaakumalayo aya wakulu omusumba okuddaano n'abayita abaana ba Katonda kibava abantu bano wagaana okukwanesendeza amafuta n'otunuuya omusajja atunga ono okumuyita omwana wa Katonda ng'akimanyidde ddala nti kitaawe yamuziikadde bugerere owulidde Katonda tasobola kuzaala kubanga yayitibwa Katonda atonda buki atonda butonzi dalamu aya yafaunjakoma emabega ero ndere egamba egamba etya temulina kutya mmwe olwaleero Katonda bw'ali malokoola abaddu be agenda kubagamba temulina kutya olwaleero era temuli mmwe bakunakuwala era temuli bakunakuwala ababakkiriza ebigambo byaffe allazina amanu bi ayatina bakkiriza ebigambo bya Katonda nebabeera basiraamu nebabeera basiraamu abeewala gye tuli aha muyingire Katonda agenda kutukoola abasiraamu ffekka atuwejjala ennyumba yaki ey'emirembe siraamu katono eyo y'ensonga etuleeta wano buli lunaku kuba oyinza okwebuuza abasajja baana abajja wano buli lunaku yabaibo bafunira muwa abange kiki aa twagala ffenna abalokole abasiraamu abasotokisi abamaraki nammwe abali wano nga temulina ddiini tutuuke ku lunaku luli nga ffenna allah atuyitira mu kategole etya abagambe mwali basiraamu ku nsi mujjembawe jjana mujjembawe eggulu omusomi yeseeka kati njagala musumba mukalazi otuwe layini yonna Katonda wabagambira nti abanga abalokole mujjembawe eggulu yanguwa seeka abuuza newankubadde ali off topic olunzija naye nja kukozesa kumi na nnya kubanga mugenda kutegera yesu yaani soma tule nja kukozesa kumi na nnya ye Katonda nga abagamba abalokole mujjemba w'eggulu koleeta kumi na nnya emu matayo yokaana kumi na nnya emu abadde tasukkawo kumi na nnya emu yokaana abalokole mujjemba w'eggulu kubaffe tulabye nga Katonda agamba abasiraamu mujjemba w'eggulu esewo soma egamba bweti omutima gwe mwetegweraliikiriranga mukkirize Katonda era nange munzikirize mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu singa tekiri bwekityo nandibagambye kubanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo mu nyumba ya kitawe yusufu kakati waiswa nakali kasatu njagala obeeremu okutegeera okw'amaanyi yesu bw'agamba nti mbatwala mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi yesu kristu kitawe gwe yali ayogerako yaani emwana mu ttaano yokaana ekitabo kya yokaana emwana mu ttaano ate ng'ojja kuli abalokole kubanga bayibuli mutugamba mugenda muggulu obujulizi bw'oleeta bulaga nga mugenda mu nyumba ya tata wa yesu filipo naye wanasalayiri n'agamba atya emugamba ati tulaba byoyo musa gwe yawandiikako mu mateeka ne bannabbi yusufu omwana wa yusufu yesu omwana wa yusufu nga yusufu abeera wa e nazaresi kati obadde oli mukulimba abantu ti mu nyumba ya kitaawe mulimu ebifo bingi nga ate kitaawe yakatonga musajja yusufu wuyo alina amaka alaga yalina kizinga ngaali ku mutala ludda wa e nazaresi ekitegeeza mugenda wa yusufu e nazaresi waijjako omuzindaalo olaina we bikuswaza kati yusufu ye kitaawe w'abalokole musajja wuyo yesu agambye nti nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi era abatwala muggulu kati muggulu wo gya abatwala abatwala nazaresi wa yesu gwoli wano olimba bantu mu kampala nti yesu abatwala wa kitaawe kuba eriyo ebifo bingi oyo taata wa yusufu owaawa
tata wa Yesu ye Yusufu wa Nazareth katina kakano Nazareth sika na karabi wakarabi kari wano kubewa fedaya za rodi zirobu botuke chuenda esebo omenya kukatonoda waru wakaru wakaita Nazareth katolinya yes. Wano mpake nkumi yezi nkumi satu nkumi satu atebo olinya musika bili mitano famu notambu za nevigeri mwatuse mnye wato na kutuka ngotuka wale Nazareth chuenda Yesu jagamba jabatu wala esebo ejo chuende Hey. Cheka. Waje seka. Tumuza Yesu Kristo ro yaliani. Yaliani. Omusilamu aluwe na mpuliliza buru omarango kusoma ebikwata ku Isa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Fayo nyo kutegera ebikwata ku Nabi Allah aitibwa Isa alayhi salam. Yes. Kwa omanya ebikwata ku Yesu wo nyo. Lwaki ojja kuona okubbibwa. Ojja kuona okulimbibwa. Ojja kuona okweka omuliro kubanga Yesu enseno avute mwe mbetezi nene abantu wana kumabulite ulo utategera Yesu omusomi Yesu eka Yesu kwani hey. Omusomi Yesu kwata satu anamwenda Quran satu anamwenda surati Imran na yeye tuwa tuwazewa Yesu yaani omusomi Yesu Yesu yaani yaani katumutani kile mu Quran Yesu mkwatila Quran esura ya kaga mwe mukaga surati swafu agamba atya katoke onda be kaga mwe mukaga Musumba ngenda kusomesa Yesu otegere Yesu yani ategwe kasa doja kuwa mwamu echiso katoli ambizi echiso kubiliba kukomora echiso kusafu tonaba kufuna kanisa ngono choina kono jamu misanja watu na olimponga vyo ya mwete ambulisa vikero kujano kudayo atoja kwa nguwa mangu nyo kudayo mbusiramu bini wako ima viveko yogera kasa dusi mwenye kwa manyoru wala buo jagende kairo mwa amerika simenga na kubode marabo manyio soma sebo era jukira mchisera nabi isa yesu jukira mchisera nabi isa nga ya aliono nga ya yesu aha mutamari ambari ya mwe ya gamba yesu ono watu watu mwogera kwa kuani ya gamba yali mutamari wa ani wa mariamu kati mwawani yali mutamari wa mariamu ya hukumu na mnana matayo yesu tu yesu gwani kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwali wekuti kati ya Bible ya gamati Yesu ya zali babu wati Mariamu njina aha Kurani ya tukani mama wa Yesu yani ye Mariamu na Bible ya tegeza ati mama wa Yesu yani ye Mariamu nao baranga ya Mariamu azala Kristo nga Kristo ono ne Kurani ya gamati isi la muzala yani ye Mariamu katuza ono mulimu gwegwari mulimu ti mwusomi eseka mkwatila Kurani hijirina satu anamwenda Qur'ani tukufu satu anamwenda surati Ibrahim Yesu yani twagala mumumanyira kutufa kitufu tuvola musilamu twagala kwaliza tugamata alayhi salam ekyo wetu aha era yufuula mubaka eri abaana ba Isirayiri Yesu ono wa rasulan ila bani Israil yali mubaka eri abaana baki aba Isirayiri sibiri kidogo Qur'ani esigamati Yesu ono buluomwogereko tegera nga ali mubaka eri abaana bani aba Isirayiri katubuze Bible Yes, kwa mkuru Bible Kristo yatumwa wa 15 abili mubiri abili musatu abili munya kwa abili mutano ekitabo cha mfuma tayo agarami damu mudagane mpya abili mubiri agamba bweti agamba cha kale ya mukazi wa mukanani Bible ya agamba wali wa mukazi wa mukanani nava ku mbibi eyo nava ku mbibi eyo nayogera wakuruga agamba ati yagamba cha osasire mukama wange yagamba osasire mukama wange omukazi yali amanyo Yesu yamanya ati Yesu yali mwana wa Daudi aha mwana wange alwadde nnyo daimoni daimoni kitegeeza olumbe oluganda muli ebyonziira bibamba mayembe bitambo simanyi biki byali kwoyo mwana w'omukyalo oyo nebamuda mukigambo Yesu omukyalo oti yamuda mukigambo abayigiriza be ne bajja ne bamugwegayirira abasajja ba Matayo ba Petero ba Saddayo ne bajja ne bagamba Yesu nga bagamba ati musibule musibule kubanga atulekanire mabega kubanga omukazi yali avaako Yesu nga amulinye kagere kagere mwana wange bibe bimukubya musabire Yesu Yesu yamugamba Yesu ne damu agamba ati njiki satu wiva ekigambo ekyo kikulu Yesu Yesu ne damu agamba ati satu wiva wauli aliye digezaura esawa ezo mu nyumba ya Israeli sibamu katono pasta mukala ziteka kwa muzinda Yesu ava kuogera na agama ntisatu miwa
obanga kusumulura mukatonda teno damu nokusiba teka kuswiki acha Yesu agambi yatumibwa mu Israeli kitufu nje ayima je yasituka ani yamutuma kitawe nga kitawe ye katonda kati bwabana katonda yatuma Yesu Yesu nga ne Yesu ne katonda kyotegeeza nga bakatonda bali babiri ayagamba baliyo kati ku Yesu gwe batuma ne katonda yatuma Yesu Yesu katonda kikusinza tweyambisa Bayibuli mbuuza gwe nanti nange mbijja mu Bayibuli kankozesa ekitabo kya Yokaana sura ya 19:3 somaweti nze ne kitange tuli omu awono wajja kuletera ebizibu Yesu ne kitange bali ki bali omu gwe musumba mukalazi Yesu oli kimu n'abaana bo nanze sinze Yesu mbuuza gwe nanti nze siri mu Bayibuli tugamba kyetegeeza gwe n'abaana bo muli kimu Thank you very much. Kati wano obulira n'omwana wo obulira. Omwana wange era ategedegenze kwati yakyali. Okumanya ekirala. Wano obulira n'omwana wo obulira. Anti ye muto. Webale nnyo. Tannakula. Yesu bw'agamba nti ye ne Katonda bali kimu. Mu kuteekesa ebyo Katonda by'ayagala mu nkola. Si lwa kubanga bali kimu okufuga ensi eno. Era Yesu yakimikinga kiriya mu kitabo kya Yokaana. Musura ya 19:17 Echo Yesu kyali ategeeza agambye obulamu obutagwa obulimu kutegeera Katonda mu waki owamazima musumba owanjiso bakatonda owamazima bali bameka Katonda ali omu thank you very much jako muzinda siba Katonda kati bwanaje wano ngatagamba abantu ti bakatonda bali bameka bali babiri ngatekawo Yesu atalina kiyatonda ayisebo ngatana zo okukirinya nyoro bulungi ti Yesu nechitawe bali kiki bali kimu oye Yesu Omusomi. Eseka. Yesu Kristo bw'agamba zo kutumwa eri Isirayiri. Yajja kukola ki? Kikulu. Omusomi. Esewo. Tayo musatu ana mwenda Qur'an etukufu. Egalo bweti. Njagala mulokole owulirize ebigambo bino byekkaanye. Obyetegereze obulungi. Odeyo mu kanisa ng'okimanyi nti abasiraamu bamanyi Yesu n'okusinga abasumba wano. Soma. Era alimufuula omubaka eri abaana ba Isirayiri. Otyo. N'obubaka obugamba. Bugamba butya? Zino nze mbajjidde n'akabonero okuva eri mukama wammwe. Yesu yajja n'akabonero yajjanga n'obubonero eri aba Isirayiri okuva eri Katonda. Mazima nja kubakolera mu ttaka mu budongo. Ng'ekifaananyi ky'ennyonyi. Ng'ekifaananyi ky'ennyonyi. Nfuuwe mu kyebeera ennyonyi. Ebolaki. Ennamu. Katonda ne bolekera awo ekitegeeza Yesu ono eyali atumibwa Katonda Qur'an ye present yakolanga ebyaki ebyamagero kati Bayibuli eno naye nyonyolanga Qur'an simanyi lwaki abasumba ebintu bino byabalemu okutegeera Yesu ajja naye akola ebyamagero in the same way nga bwalaba Qur'an bwetunyonyodde kubanga tali Yesu na Isa tubuuza Yesu yali ki omusomi Esawu bbiri abiri mu bbiri ebikolwa ebyabatuma Bayibuli endagaano mpya Egamba bweti abasajja ba Isirayiri owulira Yesu agamba abasajja ba Isirayiri muwulire ebigambo bino muwulire ebigambo bino Yesu omunazaaleesi waaliwo Yesu nga n'eggwanga lye eryaki munazaaleesi kibamu katono abalokole bwemutugamba nti Yesu Katonda Yesu yali munazaaleesi omulokole ali wano akakasa nti Katonda abeera n'eggwanga nti Katonda wa ggwanga kikatinga wano nogati mukedi kati yo Bayibuli egamba Yesu yali muki yali mu Nazareti kirira wansi obuntu yabalagibwa Katonda era nga Yesu yali muntu omuntu ono gwe bayita Yesu yatulagibwani Katonda kibamu katono musumba mukalazi ani yatulaga Yesu okusinziira mu ekyo ekiwandiiko munne ata ani Katonda thank you very much nga atulaga ani
Aha, katugenda kuyongera twetegereze. Mulaba obuya bwe w'ekikristaayo. Kubamu ogamba nti munne yamutulaga. Ekitegeeza bakatonda bali bameka? Bali babiri. Kiri na sebo. Eyogera egamba. Yesu yali ki? Aha. Yamutulagira mu byabage mu bigambo eby'amaanyi. Kiri na. N'ebyamagero. Yakola ki? Bye yamukozesa wakati mumwe. Ebikolera tuba bitugambye nti Katonda yakozesanga Yesu ebyaki? Ebyamagero. Kwata omuzindaalo musumba. Yesu. Ani yakozesanga Yesu ebyamagero? Tunuulidde. Nze ndeesera yinye ekitegeeza nti mmanyi. Okusinziira ku ky'owulidde. Ani yakozesanga Yesu ebyamagero? Kitaawe. Nga kitaawe y'ani? Ye Katonda. Thank you very much. Nga Katonda akozesa ani ebyamagero? Munne. Katonda bamukozesa? Naye balokole, gwe tekugambye, bw'olabeeramanga ali wano, manya nti ojjiddwa, ate bw'olaba ng'amaanyi kutya omuzindaalo, era topiki ne bw'ogikomyawo ennaku wiiki kikumi, buli lunaku tukuwa vaasi ndala esesekulayesu mbwa Katonda. Kituufu. Omusomi? Esoro. Teekayo ekiwandiiko. Ekigamba kitya? Yesu Kristo ono tumaze okulaba, nga mwana wattu Yesu, Qur'ani etulaze yatumwa butumwa, yajja mu Isirayiri, katubuuza Yesu Kristo ono okubanga abantu bano bamusesetula, ne bamuggyako okubeera nga yali muntu, ne bamuggyako okuba nga yali nabbi ne bamuteeka mbwa Katonda, tubuuze ebitabo bibiri ddala kye yali, ku kye twakayiga tulabye nga Yesu talina we yali abadde ku Katonda. Omusomi? Eseeka. Kati wano nawo avaawo embetezi. Okutugamba nti Yesu ono yali Katonda kino nakyo tukyewuunya. Musumba mukala nsooka otegeka akazindaalo. Wakaliso. Yesu bamubatiza. Ani yamubatiza? Bamubatiza Yokaana. Thank you very much. Abalokole abakkiriza nga kasatu nti Yesu bamubatiza muwanike ku mikono tulabe. Aha. Omusomi? Esoro. Abalokole bakkiriza nga kasatu nti ne Yesu bamukola ki? Bamubatiza amata. Ng'era abatiza Yesu y'ani? Ye Yokaana omubatiza. Nti era ayo emunya mako. Maka munya. Egambe etya? Yesu tabangawo Katonda, talina kye yatonda, era obwakatonda bwe tebulinawe buli. Tebulinawe buli. Soma ekiwandiiko ekyo. Maka munya soma egamba bweti. Egambe mpulire. Egambo Yokaana yajja. Abantu bamuwulirawo. Iyo Bayibuli yayigiriza nti Yokaana ono gwe mutugambye yabatiza Yesu yajja. Yabatiza mu ddungu. Aha. N'abuulira okubatizibwa. Nabulira okubatizibwa. Okwokola ki? Okwokwenenya. Okubatiza kwa Yokaana kwali kwa kwenenya. Olw'okugibwako ebibi. Nga kugibwako ki? Ebibi. Kasadusaako akazindaalo. Nsero. Musumba. Bangisero. Bye basomye biwulidde. Mbiwulira binyumidde. Yokaana yabatiza Yesu. Nga okubatiza kwa Yokaana kwali kwa kugyako bibi. Yokaana yabatiza abantu okugibwako ebibi. No problem. Ye yabatiza Yesu. N'abatiza Yesu. Thank you very much. Kati this is our question abasiraamu kyetubuuza kulisenti. Bw'abanga Yokaana yabatiza Yesu nga n'okubatiza kitegeeza muntu kuva mu bibi. Omusumba njagala obuulire abantu ebibi bya Yesu gw'oyita Katonda. Katonda aba n'ebibi? Yesu teyalina bibi. Gyeyasomye ebifu? Yabatiza bantu bagibweko ebibi naye Yesu tegambye nti ye tebamubatiza? Bamubatiza si kuba nti alina ebibi. Ekitegeeza okubatiza kwali kufu? Okwa Yesu. Kubanga Yokaana yabatiza nga lwakuggyako bibi. Katonda alina ebibi? Yesu alina ensonga eyamuleeta abatizibwe. Kati awo tumazeewo. Teyalina bibi? Yalina bibi. Bamunyika mu mazzi? Yesero. Ng'ani anyika Katonda mu mazzi? Yokaana omubatiza. Nga Katonda agibwako ki? Era yamulaba n'aganze njagala kubatiza. Musumba kasatu. Ate naawe gwe jjanzi. Musumba kasatu. Ani yabatiza Katonda? John the Baptist. Nga ajjako Katonda ebiki? Yesu talina bibi. Ekyo kiwedde. Omusomi? Eseeka. Yesu ono yali Katonda? Kye kibuuzo. Olwaleero twagambye tugendagenda mpola nga twetegereza kiwandiiko ku kiki? Ku kiwandiiko. Bwe tutuuka awo ne batugamba nti Yesu yafa. Era ne bamukomerera ku musaalaba. Yesu tateekebwanga ku musaalaba.
kubanga singa yali yateekebwa ku musalaba ensonga eno teyandibaddewo omusomi kwata Quran enjirina iyo Quran eyigiriza etya nkwatira esula ya 15:5-8 etya era n'ekigambo kyebwega beewaana ti n'ekigambo kyabwega beewaana nti mazima feka taisha masiha mutabani wa Maryam omuweka wa Katonda songa tebamuttanga yesu tatibwanga era tebamukomereranga ku musalaba soma 15:8 olw'obudde olw'obudde egamba bweti wabula katonda yamusitula yamugulumiza n'amutwala gyali katonda yasitula yesu n'amutwala gyakola ki n'amutwala gyali ng'akyali muki ng'akyali mulamu ekyo Qur'an kyeyigiriza kaakati twagala okubuuza musumba kasatu yesu ono gwe muyita katonda ng'ekimufuula katonda kuzuukira yesu yafaaki kubanga toyinza kuzuukira okujja nga omaze okufa yesu yafaaki yesu mwema yamutta wangi mwema yamutta omulokola alimba talimba wali mukulu bayibuli abasiraamu be batta yesu 19 kitabo kya Yokaana 2:28-29 bayibuli endagaano nkadde mpya kitabo kya Yokaana yesu wafaaki kubanga abakulu bwe bamala okulimba nti yesu yafa Qur'an kyegaanye nga bagamba nti kyava abeere katonda yazuukira mu nnaku ssatu naye nga tetunaba kumanya ono eyazuukira yali afudde ki kubanga mutulimba kati bulijjo abalokole ne yesu ali wano ng'agamba yesu yafa musalaba era ne mukutegana ku kipande guguli wali munene kati kasatu ye yakiyiga ali wano agamba abasiraamu be batta yesu kati soma ekiwandiiko tulabe oba waliyo budala eyakola omukolo gw'okutayesu ne bwebeemu ya mugaso 19:28 kitandika yawuseeka egamba bweti oluvannyuma lw'ebyo bayibuli eyigiriza nti oluvannyuma lw'ebyo yesu oluvannyuma lw'ebyo yesu bwe yamanya nti ki nti kaakano ebigambo byonna bimaze okutuukirira ekyawandiikwa kituukirizibwe n'agamba nti nina ennyota yesu yalina ennyota waali weteekeddwa wateekeddwawo waali wateekeddwawo ekibya ekibya ekijjudde omwenge omukaatuufu ekijjudde omwenge omukaatuufu awo ne basa ku ezobu awo ne bateeka ku ezobu ekisumwa ekisumwa ekijjudde omwenge omukaatuufu wuuyo omusajja bamusembereza endeku kukira ne bakitwala ku mumwa gwe ne bakitwala ku mumwa gwa yesu awo yesu bwe yamala okuweebwa omwenge yesu bwe yamala okuweebwa omwenge kiwedde yesu amaze okuweebwa omwenge n'akutabya mutwe gwe n'akola ki n'awaayo omwoyo gwe kati yesu wuuyo bayibuli yetugamba afudde ttonto kakali ataggwa otulimba ti abasiraamu be baamutta mukalazi mu kiwandiiko kye ndeese olinayo layini mu bayibuli nga waliwo obudaala wa yesu ttonto seekaaga nti ninayo layini egamba kubanga bayibuli egambe nti yesu kaseemala okunywa n'agamba nti kikozeseeka esebo ku bakristaayo n'abasiraamu bakyabanywa omwenge bakristaayo kati bakyabettira mukama waabwe bakristaayo kubanga be baawa yesu ki ttonto n'amala n'akola ki n'afa kati fa twesibirako ki barakallahu fikum wa jazaakum llahu khaira wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu seeka esewu musumba mukalazi esewu